Enkuba ekyatonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu Yuma, nze Annet Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa neera kiraga nti omukuubo gw'enkuba gukyatudde mu masekkati aga Ssemazinga Africa omuli n'eggwanga lyattu. Ng'ekyo kyekiviiriddeko embeera y'obudde ey'ekiddedde awamu n'enkuba etonya wano nawali mu ggwanga. Embeera y'obudde nga bw'eneeba mu biseera eby'enkya ku makya amasekkati neera tusuubira enkuba okutonya ebiwugiro nga n'awamu mwetobeseemu okubwatuka kw'eggulu ng'ekibuga kyattu Kampala ne Masaka ate mu bugwanjuba bw'eggwanga. Naye tusuubira enkuba nga mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu e Mbarara ne Kabale olw'e Kasese ne Masindi. Tusuubirayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro ate mu bukiikakkono yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olw'eggulo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu so ng'ate tusuubirayo n'okufuna n'enkuba omusuubirwa okubeera okubwatuka okw'eggulu naddala e Nakasongola ne temperature okutuuka ku centigrades 26 ate mu bugwanjuba bw'eggwanga yo tusuubira era enkuba okweyongera okutonyera ddala n'enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 27 okutuukira ddala ku 29 e Kasese ate yo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 23. Mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira era enkuba ey'ebiwugiro ate yo soroti nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu ne temperature okutuuka ku centigrades 28 mu bukiikakkono bw'eggwanga tusuubira enkuba okutonya nga mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu ne temperature okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 29 mu kotido. Okweyongerayo mu bibuga ebimu eby'ebunaayira omuli London wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 18 ate Cairo omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuuka ku centigrades 34 ate mu New York wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 16 yo e Nairobi wasuubirwayo enkuba nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu ne temperature okutuuka ku centigrades 25. Weebale kubeera naffe akaseera kano tulindirire nate nkya akadde ke kamu weeraba.